njagala ekibiina kisinze Katonda. Baako n'ebigambo by'oyogera nga bisinza Katonda. Baako n'ebigambo by'oyogera ebisitula Katonda. Baako ebigambo by'oyogera nga biva ku mutima gwo nga bisuuta Katonda. Muwaneko olw'ebyo byakoze uddiza amatendo. Mugambe nti osaanidde Yesu. Yogera n'emmeeme eyo esinze Katonda. Mugambe nti emmeeme yange eyimusa Katonda. Yogerayo ebigambo ne bwe biba bitaano. Mugambe nti osaanidde ekyo kyayagala kyokka okuva mu ggwe. Osaanidde Yesu. Buli mwana bo nga bakusinza. Leka ekitiibwa tekimaamire kanisa eno. Leka ekitiibwa tekike kibeerawo naffe. Yimusa emikono gyo waggulu. Yimusa emikono gyo ng'oyogera nti osaanidde. Abaye tofaayo ku neighbor kweyogera ne Katonda wo. Ye kwamanya kyakuleese wano. Tulina ebizibu bya njawulo. Weewaawo tulina n'amasanyu ga njawulo. Kati gwe weebazeko Katonda oba siiza Katonda. Ng'ekyo kyoyagala mu bulamu bwo. Kumacha mututu na kaongeze.